Kumachagalira abantu abakozesa olugudo oluva Mengo okudda e Natete baguddemu ekyekango emmotoka ekika kya Isuzu RF eremeredde omugoba waayo era okukkakana n'esabala abantu abawerako. Kikakasiddwa nti abantu bataano be bafiiriddewo mbulaga. Emmotoka eno namba UBH 321T kigambibwa nti omugoba waayo emulemeredde okusiba. Bwetyo n'esabala abantu abawerako n'abalala ne bagendera ku biwundu. Okusinziira ku beerabiddeko n'amaaso gaabwe bawulidde enduulu ng'abantu balaajana era bagenze okusembera mu kifo abadde wagudde akabenje ng'abawerako balusuddemu akaba kyokka era bagezezzaako okutaasa abo ababadde bafunye ebiwundu. Nkuteeka kuwa mmotoka aze sipiidi ezo emmotoka tezisibirawo. Aze sipiidi eno Junction lulirwa ambuka no lukiya no luyitamu abadde alina kujja mpolampola singa ze mpolampola y'akisidenti ebadde tegenda kubeerawo. Asa abantu bangi abasazi bafudde ne baboda bafudde. Badde eva waggulu ku kyaki wali e Lubaga emaze kwonawo era baboda kati wano ebadde dereva ali mu kudduka ate gy'asangidde bano nga bali mu round about nga takyalina kyakola n'esabala boda boda tano. Mukyalo omu afiiriddewo omuvuzi wa boda boda wa sefu boda afiiriddewo n'abasaabaze babadde babiri abantu banabo bafiiriddewo abantu basatu baddusiddwa mu ddwaliro naye ng'era embeera gye balimu si nnungi kubanga emmotoka ebakubye nnyo. Nakanya emmotoka evudde eri engulu eno kutabani wudu ng'ekkirira oba eri emulemeredde naye abadde ku sipiidi nnyo n'ekuba abantu mukaaga kati basatu saawa zino bannaffe bafu. Oba satu baba tute mu ddwaliro naye ababiri balabika obutawona. Deri waggulu emisinde zose ne kubira eri abantu aba babiri kati mu bakuba najja nga dduka ayagala akole ki aleke bali waneganyidde wano okusiba n'abakuba wano badde abantu nga kkumi kale naye wawonyewo abantu nga babiri ne driver wali wano tugirabe kwa lule tukolera wano eno emmotoka evudde eri waggulu ng'ejje kalabuka ka pick up kati weka tusali ku round about neka kuba abantu motoka neyefula mira yonayo neweddewo naye abantu banabafu. Polisi eyitiddwa bukubirire okusobola okutaasa abo ababadde basigaddemu akalamu. Abatomedde balamu bavudde motoka nga balamu ne begatta mu baana abalala. Kati mbadde envaayo situuse kati mbadde envaayo nira emmotoka ng'ekirira bweti. Ndaba picha ezimu ziveere endala ziveeri nenda banga abayingiddemu ne nzikirira mu mwala awo byonna mbirabye bulungi nga ndi mu mwala. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango kyannaku abantu abataano okufiira mu kabenje kano naddala wano mu kibuga wakati. Ono alabudde abagoba b'ebidduka okusooka ng'okwekenneenyanga ebidduka nga bino nga tebannaba kutambula. Oba waliwo akabenje k'okoze bale tusaba yimirira tovuga buvuzi oba ovuga buvuzi oyinza tokola akabenje kalala yimirira yogera ne victim yogera n'abantu banyonyola ekibaddewo oba okuyamba oyo alumiziddwa n'omutwala eddwaliro. Oluvannyuma poliisi etutte abagenzi mu ggwanika e Mulago nga n'okunoonyereza we kugenda mu maaso. Kitalo nnyo eri ab'enganda bafiiriddwako ab'enganda zaabwe mu kabenje kano.